Jjako akawuuwo. Emmando yalinnya abo naddala yemu yebalinnye ku mulundi guno, naye nga egenze Masaka. Ebbanga lyetoolodde ng'obutali bumativu bumaamidde mu bitundu by'e Masaka ko n'emiriraano olw'ab'ebijambiya okusuza abaayo nga bakukunadde, ng'era we twogerera abantu abawera 26 be baakatemulwa mu bitundu ebyo, nga n'ababaka ba NUP okuli Muhammad Ssegirinya ko ne Aaron Ssewanyana kati bali mu kkomera ku byekuusa ku nsonga ze zimu. Nemugamba, "Ssebo, nkwegayiridde, tonzita. Onzitira ki? Lwaki onzita?" N'atema, n'atema, n'atema. Embeera eneewaliriza ekibiina kya National Unity Platform nga kikulembeddwamu akulira oludda oluwabula gavumenti mu paalamenti, Mathias Mpuuga, okutuuza olukuŋŋaana lwa bannamawulire ku kitebe ky'ekibiina kino e Kamwokya, ng'era Mpuuga agamba nti baagala ababaka okuli Ssewanyana ne Ssegirinya, bannakibiina kyabwe, batwalibwe mu kkooti ensonga zino zisobola okuwulirwa. Honourable Ssegirinya ne Honourable Ssewanyana ne batwalibwa mu kkooti era ne batwalibwa mu kkomera gye bakyali okutuusa lwe banatwalibwa mu kkooti enkulu enawulira omusango gwabwe. Ffe no tulowooza nti bw'obanga kyokola okitegeera era ng'emisango gy'oggudde ku bantu si gyakimpatiira, gw'osalirawo batwala mu kkooti oba omaze okukuŋŋaanya obujulizi. Kyetubanja be bantu bano, ababaka bano n'abalala be bavunaanibwa nabo. Mpuuga agamba nti buli okulonda we kubeerawo nga kwakaggwa, wabaawo embeera etabangulwa, ng'era kino yagamba nti tekimwewuunyisa nnyo. Twagala kujjukiza Bannayuganda nti lwe babaddewo okulonda kwonna, Gen Museveni nga amanyi nti akalulu tebaakamuwa, wabaddewo embeera y'ebyokwerinda etabangulwa. Ndowooza mujjukira bulungi, eggwanga lijjukira bulungi ebyaliwo nga akalulu ka 2006 kawedde. Twalinawo abayeekera be tutaalabako, be bayitanga ba PRA. Abo ababyokwerinda be baabalabako bokka era bangi ne babakwata. Tewali n'omu yali avunaaniddwa mu kkooti. Wabula agamba nti bo nga bannakibiina kya NUP si baakukkiriza mbeera yonna yakusiiga kibiina kyabwe enziro nga babatwala nga abakuuma abatemu. Nga NUP tetugenda kukkiriza mbeera yonna egezaako okusiiga kibiina kyaffe ng'ekibiina ky'abatemu. Tetuli kibiina ky'abatemu, tuli kibiina ekyagala okukola ebyobufuzi ebigoberera amateeka, ate ekibiina ekirina obuwagizi bwa Bannayuganda. Omubaka Mpuuga era yennyamidde n'engeri aboogerera ebitongole by'ebyokwerinda gye bakwatamu ensonga zino. I don't think we would love to go into the confusion with the security and their communication. It's their business. Let them spew confusion. We are judging them by their confusion. For us, we are demanding freedom and justice. Gye buvuddeko, ababaka b'akabondo ka Buganda bawa minisita w'ebyokwerinda olukalala lwabo bo bwe bateeberezebwa okuba nga beenyigira mu bikolwa bino eby'obutemu mu bitundu eby'e Masaka. Wabula Mpuuga agamba nti n'okutuusa kaakati tebaddibwangamu. Bwe kiba nga omwaka mulamba tofunanga musango gw'okugula ku bantu bano mu kkooti, naye ng'oyaga tunyonyole bunnyonnyozi lwaki obalina, tusobola kwegattako. Naye bw'aba ayaga tusasula omuwendo, tulinze kabiiru ke ako ke tunaasasula. Matiya Sekanjako yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. So tube n'essuubi nti abaakwata abantu abo nga babavunaana era abaakutte na bano kuno banoonyereza ekimala, banabatwala mu kkooti.